Kakati akatambiko olabaako omwana w'omuwala bw'afuuka mu magiraasi amagiraasi yagafuula budoli mwafuka ate nga buli kantu kamala okufukamu omusulo taguyiwaayo sebo kiroodi kirina emyaka 2 naye sebo kifuka mu magiraasi ge banyweramu bwe kikkirira wansi nga kadaama amaliriza okwoza ebintu nga kijjayo amagiraasi ge kireeteddemu amazzi ag'okunywa nga kiteeka mu kisenge kati nga omanyi bano abaana b'abagagga ebiseera ebisinga babeera ku zividiyo gemu mu bisenge byabwe kati ekivubuka kino bwe kiba kiri mu kuzannya vidiyo gemu omusulo ne gukiruma tekitawana kugenda mu kiyigo kufuka ekiyigo naye kiba kiri mu nnyumba waatudde giraasi gy'abanyweramu mwaka akaseera ng'ateekamu akasolo ke n'afuka kati bw'amaliriza okufuka ng'abikkula drowa okuli laputopu ye kwazanyira gemu ng'atereka eyo kati kadaama buli gyagamba naye amagiraasi agambuka mu kisenge ky'ono omwana nga tegadda nga siddamu kugalabako kati olwaleero ayambuseeyo agenda akebera yojjukira ekisenge kino atera okukirongoosa agenza okubikkula drowa ng'obugiraasi bw'omusulo nga bw'obulaba obujjudde muli buti ng'omwana kiddira ne kifuka mu magiraasi ge banyweramu aga magiraasi baganyweramu caayi baganyweramu amazzi nga ssebo loodi mwafuka bw'amaliriza n'alyoka atereka omusulo guno ng'agutereka mu drowa kati ogwo guba guwunya guba guwunya ne bano abaana baliko ekikyamu oba omuntu ofuuka otya mu magiraasi ge gunyweramu buno obucupacupa simanya bwanyweramu juice bonna bufuka mukusookolawo omusulo engeri gye gujjuddemu mu kabada afuka n'ameekire sure nti kajjudde bulungi n'alyoka akatereka kati kadaama agugyeyo alina okutwala omusulo ogwo aguyiweyo amaliriza amagiraasi ago agooze oba baliddamu ne baganyweramu nange simanyi ayinza kino wemba nga nze kadaama bwemba nga nze kadaama nsobola okukikola akantu nekikitegeera nekimanya nti okwewunza kintu kibi nnyo kimu biba bisajja bikulu bino byolaba myaka 2 myaka 21 nga kyekikola kankutuseko akatambi kano okeewulirireko vidiyo okusaba ogiteeka like omwana wuno wa myaka 2 afuka mu giraasi kambalage bantu bange nze kino sikirabanga tunoonya giraasi mu kiyungu ziweddemu omwana azireeta n'afukamu bulijjo afuka mu bucupa bw'amazzi nabiraga dda maama we obwo obucupa bw'amazzi n'amugambako ne tulowooza akyusizaamu kati atandise ereeta giraasi banaye muzirabe omusulo gwe nnyini nziza kulongoosa luumu ye naye baganda bange kyensanze nze siwagira abantu bakwata vidiyo weziti naye olwaleero kangikwate bannange mulabe myaka 2 eno luumu ya mwana wa myaka 2 anowazanyira kompyuta ze oluzannya n'awulira nga yagala ofuka ng'alesa amazzi okuva mu kiyungu mu giraasi ng'anywa amazzi ng'ateeka giraasi kagundike ng'afuka ng'amala agiteeka muno bannaaye baliko byokoola ngenda giraga nnyina aganyabo nnyina awoza giraasi ziweddewo ziragawa kumbe omwana azireeta n'afukamu addiya waliwo yakomenti nze n'agamba mwapamire ddala mu ssowaani nkukakasa anaatera okukikola era gy'aleeta emmere ali akutawulye nga yagala opama ateekewo essowaani apame asike seefu agateekemu alinde lwendijja okulongoosa nga sangemu anaatera okukikola mwana omwana yali agala kunemesa mulimu ono omwana yalina emize mingi ng'omwana ono baleeta ebintu okuva bweru byakozesa ne byatakozesa kyasanga akitwala n'akiteeka mu luumu ye n'akikweka bye bamubuuza nga agamba nedda nga bagamba weshagaala baleeta emigaati agikwata gyonna oba etaano gyonna n'agitwala tagirya agiteeka wansi w'omufaliso n'agyebakako ne munoonya ne mubuuza ani agiridde ne mubuuza n'agamba sinze
ogenda olongoosa n'ogisangayo nga gyavunda wansi w'ekitanda kye. Ye mwana ebikolobero alina bingi naye nga wa myaka 2 alina n'ebirevu. Kitegeera mu kusooka yali afuka mu bucupa bw'amazzi ng'amala okanywa ng'afukamu. Kati yatandise giraasi n'ekyokupama era tugasuubira. Kaakati abantu abakola mu baana bino nammwe bye bintu ebibatuukako. Abantu ng'okola mu kiyuma nga kirimu abaana naddala abaana abalenzi, bino bye bimu ku bintu ebibatuukako. Otuuka okgenda mu kisenge ky'omwana okukirongoosa nga kijjudde kakikya, nga kijjudde kazambi, oyinza n'okwesanga ono omwana n'ogenda mu ttooyi alwawo ng'obubi abo afuna waabukola. Bano abaana bano bamanyiira. Ate simanyi lwaki abaana b'Abawarabu banene baba tebategeera butegeezi oba kiba kiki. Bakolera ddala ekintu nga mu butuufu ekyana kino kiba kisaana miggo. Ate tebyefiirayo nti gwe naawe nga ggwe Kadaama okoowa. Kati singa kale abadde afuuka mu bbaafu ogamba kale, naye mu bikopo afuuka mu bikopo, mu magiraasi, mu bukonteyina, ssebo lisenkaggale mwateeka omusulo gwe mwafuka. Tayagala kumanya, tayagala kumanya. Nze kino ekyana bwe kiti nsobola lwakuba nti munnange abaana b'Abawarabu babayisanga bambejja ne waba muntu mukulu w'omukoonerako omulimu oba ogenda kugufuwa mu ŋŋombe, olwo baba bakugobye oba otandise okulaba ekkubo eri kugoba. Munnange oba olina okubaleka ne bakola bye baagala, ne bakola bye baagala n'ogumira buli kimu. Katono Kadaama alina ogguma kubanga ono omwana sikiwa nti ne bazadde be nze muli neewuunya n'okwewuunya oba kati gano amagiraasi gabadde afukamu bagenda sigala nga baganyweramu oba agenda gakwata agasuule. Ate kati omwana ng'ono guno omuze gw'aba alina guba si gwa kumuvaamu kati. Gino emize bwe giti guba si gwa kumuvaamu kati. Ne bw'anaakwata gano amagiraasi n'agakwata n'afuna gy'agateeka era agenda ono omwana agenda kumaliriza akutte egiraasi endala oba ebikopo ebirala nga nabyo abifuseemu. Olunaagira nga otandika kusanga bbi mu ssowaani. Naye ayinza obutapama nnyo mu ssowaani kubanga biba bijja muwunyirira asooke ate n'omusulo guwunya. Oba ekyo kitegeeza okutereka omusulo guno mu kabada n'ogutereka, omusulo guno gutuuka essaawa ne guwunya nga bw'okiwulira, oba aba azannya bividiyo geemu bye nga tabiwulira. Ng'omala odda ku ssente za Kadaama ng'ozirya, ng'azikuteresezza ng'ozirya, ng'omala ovuma. Muganda wange, ssente tekoleka, ssente y'ekyeyo tekoleka. Ogenda n'otunuulira omuntu ebintu by'ayitamu okukola ssente, bino tosobola bisanga Uganda. Bino ng'osanga omwana Omunnayuganda ng'afuka mu bikopo nga bw'atereka mu kabada, tosobola bisanga bino Uganda. Era ne woba ng'oli awo sigalo nga bakututte mu maka okukola, osobola okusanga abaana nga balina emizezeze emirala egy'emputtu n'ebirala, byo tebibulamu mu baana. Naye ate tosobola kusanga mwana ng'afuka mu bikopo nga bw'atereka mu kabada. Kizibu. Bino abaana Abannayuganda tebabikola, tebasobola kuwunga kutuuka kweno levu. Buno bugwagwa bwennyini, buno busiru. Kati kino ekyana kisaana n'okikola akantu nga ne bazadde baako tebayinza kkategeera, naye nga gwe wakaluse nga ne bazadde baako tebayinza kkategeera, naye nga yonna nga yabadde pulaani yo. Kubanga kati omanyi okukwata omukono gwo n'oguteeka nga mu nkali eyo, okisanga mu nsi eno. Naye muganda wange, amaka agalimu abaana tegakolekekamu. Amaka nga mulimu abaana gaba mazibu nnyo, muba mu buli muze. Naye engeri gy'oba nga wagenda munaye kunoonya ssente omala n'oguma tewali kyakkola. Kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale kuba nti ate mugoberera beekumira ku mukutu, subscribing atannaba kuba nti ate otwegattako, tusobola kuba ne tutambulira ddala wamu. Kona mu kapesa ka subscribe bw'omaliriza kona mu kade akaddawo kajje mu personalize okateeke mu all, nti bwe nteekayo vidiyo gw'osooka okugiraba. Mbaagala nnyo mbeere bulungi, mweraba.